Rita, olutalo lubaluseewo olulala. Kati lutalo lwa mwana. Nga lwa mwana. Kati omwana kuki kuba omwana waawa. Naye nze nga bwe ndabye. Omwana oyo alabika si wa kkanzu. Si wa baba. Jowani ebyotandise. Ebyotandise nti si oyagala gamba nti si waawa n'ate nkulabye Jowani. Kasanyukidde mwana, simanyi w'obadde obalaka ki. Kati gwe soka weetunuulire. Oli mweru. Kanso mweru. Anti agi mweru. Ne mama omwana yennyini mweru. Ewamwe mwenna muli beeru. Naye akaana kaddugavu kalinga eryanda. Mpozi ngamba nti mama ako yali muddugavu ne yeeyerusa. Ne yeeyerusa mama watandika n'okumanya nti akwata mu kizigo. Gwaki mugulira? Weeyigadde eby'abaana? Laba, nze nakula ne jjajja wange eby'abaana mbimanyi. Gw'olabye bugalombo bukufaanana. Omwana talina abafaananamu yadde naako. Gw'atalinayo wadde akayenje. Tozaalanga ko oli mwana muto. Tekikufuula nti omanyi eby'abaana w'oba bakakola ne jjajjaawo. Ssebo jjajja wange yali muddugavu. Totulaba nti tuli beeru ffenna. Ssebo waliyo abaddugavu ewaffe ekika. Kale mba mulinayo abaddugavu naye ate era n'ekirala. Nalukenge tagenda bikkiriza. Nga tabikkiriza kuki? Gwe tunula olabye. Kuki nga yazaala byana biwala? Kati nno nazze ajja kubeerawo. Nze nkusibeeza ate gwe tewandibiyingidde namu. Nze nkubuulira ajja kubeerawo. Oba ayagala oba tayagala genda beerawo. Lwero olutalo lwe nnangiridde. Lutalo? Ogenda laba olutalo wano. Olulangiridde. Olulangiridde. Naye ky'olina omanya oli mukozi ate bino tebikwatako. Jowani nkulaba gy'olaga. Jowani nkulaba gy'olaga. By'otandise okwogera nze tebikyansanyusa. Jowani olayika wasaze ddiiro. Olayika atandise okukolera Nalukenge kati. Nze ngenda gamba baba ebyaffe obiveemu tusigale babiri. Nze nkubuulira. Otandise? Sinnasala ku ddiiro njogeddeko boogezera ng'omuntu. Kwogera? Nze Jowani ebyo ebintu sibyagala ne luli bw'otyo owagenda n'oloopa baba. Ate n'ebyo bikomezaawo. Si kubikomyawo Jowani. Ebintu bigenda byegattagatta mpola mpola. Otandise otuvaamu. Bye wali tokola kati by'okola kati ebintu bya kati aha. Teweerabira nti oli mukozi wano toyingirira bintu byaffe. Omwana tomusanyukidde mbu alayika si waawano. Watandika ddi okebera eby'abaana? Anti era ngambye sibiyingiramu siri waawano. Wabiyingiddemu dda. Wabiyingiddemu dda nga weeyogeza. Gwe watandika ddi okebera eby'abaana? Toyinayo kaana, tozaalangako. Naawe okyali mwana muto weetunuulire. Mbu wakola ne jjajjaawo obimanyi. Kale tunalaba gye binaggweera. Naye nze nkubuulidde. Jowani otandise n'okwogera ebinyiiza tontabula. Byebyo munnange. Bakitano mukyala Namusoke. Gyendi, oli otya? Gyendi oli otya? Mukyala Namusoke, maama abadde antumye balansi yasigalayo. Balansi? Iye. Owaaki? Anti twali twatwala amanda ne ntuta sente nga nnene, kyenki nga toyina. Bannange, abantu baakuno mwabaaki? Robert, kituufu ono omwana yajja n'aleeta sente nga nnene. Naye nga nze essaawa eyo siyinaawo ki? Change. Ne mugamba ajja kudda amunone. Tebaakomawo. Kati essaawa eno ansanga aŋŋamba mbu ate balansi. Nnyabo. Onsanze ŋŋenda mu lugendo nina gye ndaga. Tosobola kunsanga nga nina amakubo gange n'otandika kuŋŋamba mbu onoonye balansi. Ensonga ey'okubiri. Obudde bw'okunona change bwaggwayo dda. Nabalinda ne mutalabikako. Bw'aba ayagala manda. Tusobola okuzibalamu amanda ne mujjanga nga muno n'amanda paka lwe ziggwayo. Kubanga ye balansi ekyamazima namukozesa. Tusobola kutandika kansoka emboozi. Mwafumba lumu temulidda mu kufumba. Anti ffe twali twafuna ewalala. Mwakola ki? Twafuna ewalala. Ewokola ki? Ogula amanda. Mwafuna ewalala gye mugula amanda? Robert, abantu baakunonga muyina ejjoogo. Mwafuna ewalala gye mugula amanda. Kati ozze wange ono ne balansi ogenda ogula ewalala. Anti ffe baatugamba sente zonna zofuna ozitwala eri kuloga abantu. Kuloga? Iye. Gwe, ompita mulogo nze ndoga ab'ewammwe. Nze ndoga nnyoko. Gwe nja kukuba amatama ago gozimbye agali kulinga baaluuni. Ommanyiira nnyini. Senga mpola. Bw'onkuba nga ngenda nkulope ewa maama. Kirabe, nze saagala kummanyiira kiwala gwe. Kwate kuba otambula ogende ewa nnyoko. Mugambe mujja kunonangamu amanda. Senga, lwaki oba olina balansi? Lwaki tokwata n'omumwa ekino tuvaawo wano? Ate aliwa? Amaga oba olina sente w'amanzi empantwayire maama. Sirika, yakuguza amanda wali omulabyeko? Anti gwe toyina. Sirika,
gwe chiwala gwe nja kukuba kola boti chuka chuko tambulo gende wanyoko mugambe munonenga mwamanda busente bwa mubugweyo ne nja nkoma ngugambye tambulo ogende mujja kunonanga mwamanda sina sente zamu singa chana ze chinsigadde mbawo chitibo twala twale abantu bakunonga bayine jjogo nampita no mulogo singa vao chuka mtori mulogo Nawe kati Robert obirumiriza. Singa nawe te yata kuma yintu uri murogo. Wanji. Robert mwawule ebintu bino. Mwawule ebintu byokujjanjaba no muntu eyekolera ebibye. Okitegeera. Nze ndi mujjanjabi. Sirogangako, siberanga kati siribeera. Nze nkola gwa kujjanjaba. Bobera nebizibu byo nenkuweddagala noterera. Mbankulozo ba mbankujjanjabi. Bwe nkuweddagala lyoluzalo nofuna omwana. Mbankuloze oba mbankujjanjabi. Bwe nkuweddagala lyange oba ekyogero oba ekyogo mbadde mbankuwa mikisa olwo mbankuloze nze Robert siri mulogo abantu bajje wange ne mbawo obulo ddagala bwange bwa bizinesi kwekulaakulanya mba mujjanjabye mba simuloze kayisenga kankubuuze we mbanga njagala yakaddagala ng'omukazi nkonako mukonyi bwenti nangoberera osobola okanfunira obwo bwe buzannyo bwange omwo mwentabaalira Robert oloza singa saaliwo wandibadde bw'otyo Omanyi bye nateeka mu kyogero kyoggwe. Nakuteeramu obuti bwange ne nteekamu ebirungo byange byonna ky'ovola babawala bakuyayaanira. Ayina gw'ogambako n'agaana. Naisenga kati obulogo bwe obubwe bulogera. Robert siri mulogo. Mbanku wadde mukisa. Bwakuyayaanire. Kale nno ebyo nga bikyayaana naisenga ekyana kyo kinsigadde mugemba zima. Laba mama. Kyanta myetamye dadde kikusigaddemu. Ate nno Robert kankubuuli. Ekyo ekiwala okiraba. Kito. Kujimuka bujimusi mubi. Awo nawe kikuru. Kicha asome ekyo kyola. Kijja kusibiza bwerere. Oyo mwana abandi muto. Mpozi bwana aba akuze tekiyina ngeri tujja kugezaako naye saawe eno. Ogira omuleka. Kayisa kubanga ngira nkikuza. Robert tugende. Senga kankikuze. Uwango obadde ekyobuze bwakitawo bwakulemera. Sitati. Chichingo tunde wano? Munango mchala zena tufunye nyumba. Mchala? Naku kama tuvamu nyumba debweru. Mbuchi. Azene munyonyola byonna byonna ne yechanga na tabuka. Akonde mwali zokuva mu nyumba paka wano oba guwe student ova mu ntebi. Mvumye tayina chale seyo. Omanyo okumvuma mvumye nga mukambwe muzibu. Nenga gotosobola kwerwana. Kati mula nandikoze. Wandi rwanyiko ngomukazi. Ntia. Tabanno. Kati wadde osubira kye elimujjawo. Wadde osubira ntagenda kusanyukira nye kiitidi. Ntia ena ade simanyi tajja kunkambuwalira nnyo bwatyo. Nawe olina kulwana nga mukazi. Gosubidde mujjawo yadde agenda kusanyukira nti akusanyukira oli muganda we. Nange ne bwembeera nze. Obadde osubira ki? Ekyadde alina okukola ne nawe ng'olina okwerwanako. Nabadde sisuubira ebyo bya ntalo nze mula saagala ntalo. Oyina okuteekawo naawe embeera bw'obanga obufumbo obwagala okitegeera so si kubeera mu nkwawaza nalukenge nalukenge nakugambirawo si mwangu singa nafuwano twavaawo dda embeera gyatuyisamu singa twavaawo dda naye emitwe tuyina minene naawe oyina okuba n'omutwe omunene oli mujjawo mujjawo asigala mujjawo okitegeera kituufu kankubuuze kyakulwanyisa ki ky'oyina eri nalukenge Ngachi. Edogo? Edogo litia. Mama, atenga weise mwana muto nnyo. Kyogamba okuze kutuka otawulyanga ku dogo. Mbiwulira nesi bikozesangako. Kati otuso bikozesa. Otuso bikozesa oli mujjawo. Akula ya loga. Kati nawe otuso kola ki? Okuloga. Okuloga. Naye kakati kyengamba. Ogenda kutandika okwerwana konalukenge si muganda wo amakaga ntogagala ngagala naye era kati bobanga ogagala oyina okulwanyisa nalukenge oyina okulwanyisa nalukenge nalukenge si mwangu nga bw'okiwulira okitegeera negwe bwono nade mula nkaza nfona ngoda okerebira nalukenge ajja kulinyaku okitegeera nalukenge baye yefudde ki mu makamu Akufulumya nyumba joli nti yakere cha nazimbe nyumba. Yingira. Situka tuyingire nyumba. Mulanga ntide. Otide ki? Omukazi ajja kunzitira munja ajja kutuga akana kange.
ebyo mbikuganye gwoli musajja ndi mukazi tusobola kulwanyisa nalukenge luli obadde omukati nze kwendi mula nkakasa nti ogenda kumbeererawo nawe oli mukazi nanti nawe nkakasamba ogenda kubeerawo weni naye nawe olina okwefaako kati webunakyanga siriiwo ng'olina mula mula ajja anwanirire mula kakazi kakambwe nnyo pombulira kakazi ogoloza ntubeddewo nga tunalukenge tuli awo tusirika businisimanyo era tulimu eyo embirigo situka mula nyingira ku lulwo naye oba gwe nakukolera ki tunaddewo mbeera yonna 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 erwanyisa nalukenge kati nze natandikirawo okulwanirira ti mula oyagala nkole oli awo okerebera mukebezi ono mujjawo kitegeera oyina okuteekawo embeera nange kwe nasinzirira okulwanira situka oyingira ennyumba oli musajja ndi mukazi situka yingira ennyumba tagenda kukwatako mula nyingira ku lulwo jangu nze tenkigenda kutuukako nga wendi si onootanalukenge pakati.